Abanange mjebali, muri mutya, nsubira muri bulungi bane sijja kowa kubajjukiza na kubalalika. Corona banange is very dear. Corona wali and corona kulinzi kati. Bweba second wave jirai tulira obulizi erabika yenesomye. Second wave kiria. Katulwalira mugia nene. Abantu kyenda mubana bebazuuliddwa nti balina akawuka ka coronavirus. Nabagamba tetukyali ku byabadde mu quarantine mbu ate contact of the contact. Bano tubajja mu communities. Era abantu basatu bafudde. Kitegeeza omuwendo ogutuuse ku bantu 19. And okufa kuno bwugattagattamu kubaddewo just mu bbanga lya weeks 2. Oba okitegeera within just a period of 2 weeks. Okufa uwekulya osufa. Nolwekyo bana abantu babanji tetukyalwala mbu ati simanti lwala 10, 12 buli lunaku omuwendo gweyongera kulinnya era nga tuweze 10 mu 75 abaakalwala COVID-19 abaakawonako bosi be banji bali 10 mu 8 mu 10 mu 18 nabwe zityo tujagataka bali update neji nasembye okulaba kuli ku Ministry of Health badegamba. So obulwadde bweyongedde bannange obulwadde bwongedde okulinnya abafu basatu bafudde leero twalanika n'omu ne tugenda ku levo ya babiri katuweze basatu kinaavamu nga batugamba nti bafudde bana bafudde bataano konsani yange weekyali eri emu abantu baganye okukkiriza nti COVID wali. That's the biggest worry we are having and ekyo kigenda kukuleetera obuki obuzibu. Mulekera okulowooza ekintu ebito bitaliyo bannange. COVID is very available mbabuulira mazima. Ge mazima kino kiddamu. Mwabagamba tewali COVID mwe mujemeseza abantu. Mwe mugenda okuviirako abantu okufa tufenga ebiwuka. COVID is real and COVID wali. Oba mukitegeera. Neither is a problem nadala ku internet kuno. Abantu abatali ate mu ggwanga ate mwe muyigiriza abantu emize emibi. Mwe mukadi za COVID watali Kampala. This is very bad bannange. Mugenda kutisa abantu and tugenda kufa mu bintu by'okusaaga. Mutuyita banyampi, simanya mutuyita baki, naye bino ebintu tebikyaliko munyampi na mufuuyi. Bino ebintu bya ddala. Wakitegeera. Abantu bagenda kufa nga mukyayogera ebitakusaana. Mugamba twogera bubi. Naye nze kisinga okunuma that people are dying. And abantu balwala. Kati bano these are reported cases. Kati lowoza kubata nama kuvamu community. So, temuwa bia bantu, mufeyo bufiku SOPs, munabe ngalo. Kaguta president tu msubiro kugira next week. Na ye mkulabu kwange, agenda kujanga tali kwa msale, nga mkambwe. Ida wa yakawe, umuja kuli ya zinavayo, bainzo kugala bantu wabamu, mkovid yo non subira. Kati kaguta watu use, alami kagenda soka atu zeko mungalo. Bantu basoke bategere nti embeera si ya kusaga. Oang kutegera ganye bulungi. So, banai, bino tusokotu bijemu kubala ata, Let's first take care and take note about our lives. Kubanga, bunobula mbwafe.